الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. نرجو أن نبكرزه دنيوك سنة الله سوك تنزل الله سبحانه وتعالى نكم سوى السوك ساسا كنين مرين بجي كوشتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم نيكوتيرا نانغي بكوتيرا وكبيرانغا توتي الله سبحانه وتعالى مبيرا زفرزونا نكبيرانغا توكبيرون بكا محمد صلى الله عليه وسلم ولغاندا بكريزا تتاقنا ما سبيدين الله نقسم كتاب شهادة أن محمد رسول الله جمع عندي سيابا عيشة موسى بن مزمل السروانغا ilanga kumusomesa omusomo guno okujjukiza mu akatono. Ekitabo kino kirimu ebitundu bibiri. Ekitundu ekisooka nga kyogera ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yani twalaba embeera ez'enjawulo ezaalimu ekyo kitundu kutuusa ddala kufa ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekitundu ekyokubiri kitunyonyola amakulu ga shahada, shahadatu anna Muhammad Rasulullah, n'okutunyonyola empagi za shahada eyo nga twabiraba byonna biyidhinira mu misomo egiyise, n'okutulaga obunyini bwa shahada eno, shahadatu anna Muhammad Rasulullah, na biki oteekeddwa okutuukiriza okubeera nga tufuna oba okubeera nga tulina obunyini bwa shahada eno. Kubanga ky'okuba nga tugyogera n'ogiwandiika n'okugiyita olumu kiyinza obutatumala kutuusa nga tubadde n'obwennyini waayo, kubanga kuba n'obwennyini bw'ensonga okubanga ddala ogiyina. Kati olwo ensonga ziteekeddwa okutuukiza kubanga tulina obwennyini bwa shahada eno, tuzze tulaba ensonga ezo biyidhinira ez'enjawulo. Ng'omusomo gwaffe oguyise ogw'amakumi asatu twamalirizza okulaba ensonga ey'okutaano, twamalirizza okulaba ensonga ey'okutaano omwezi tuteekeddwa okutuukiriza okubeera nga tufuna obufu obwennyini bwa shahadatu anna Muhammad Rasulullah. Omusomo gwaffe guno gwa makumi asatu mu gumu, katugende maaso biidhinillah n'okulaba ensonga zeteekeddwa okutuukiriza okubeera nga tufuna obwennyini, tubeera n'obwennyini bwa shahadatu anna Muhammad Rasulullah. Ensonga ey'omukaaga, tasdiquhu fima akhbara sallallahu alaihi wasallam, okumukakasa mwebyo byatubuulira alaihi salatu wassalam, netubeera nga situmulimbisa yadde akatono bwe kati, tulina okubeera nga tumukakasa sallallahu alaihi wasallam fi kulli kabirin wa sagirin fi kulli sagirin wa kabirin, buli kitono n'ekinene, sinsonga amagezi gaffe gakitegedde oba tegakitegedde, sinsonga kyawukanye ne sayansi oba tekyawukanye na sayansi, si nsonga kyawuka ne geography wa kyo, ekikulu kasita omubaka abanga yakyogera sallallahu alaihi wasallam n'abanga akitubuula mu byaliwo n'ebiriwo n'ebigenda okubeerawo nga tumali tuvudde mu bulamu n'obwedduniya, bikwataganya kaburi n'obulamu bw'oluvannyuma lw'edduniya, ebigenda okubeerawo mu kuzuukira okutuusa ddala ejjana, ebigenda okubeera mu jjana n'ebigenda okubeera mu mulyo. Y'omubaka tulina okumukkiriza n'okumukakasa, tulina omukakasa mu byonna byatubuulira. Waqad dhamma Allahu man kafara birrasul wa tawaadahu bi ashaddi al'adhab, Allah subhanahu wa ta'ala yavumirira oyo yenna wakanya omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amulimbisa, era Allah subhanahu wa ta'ala oyo yamulaganyisa bwe yalaganyisa omuntu oyo ebibonerezo ebisinga okuba eby'amaanyi. Allah atugamba mu suratu Zumara aya 32, Allah agamba faman adhlam mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidiqi wa kadhaba bisidiqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin. Allah agamba ani mujaza amaanyi okusinga oyo alimbirira Allah subhanahu wa ta'ala, kadhaba ala Allah n'alimbisa n'amazima nga gamujjidde, afe mu jahannama simu emuli obuddo bwabo abakafiri. Kateri mujaza amaanyi asinga oyo alimbirira Allah subhanahu wa ta'ala ayina alimbisa n'amazima nga gamujjidde, kale Allah n'abanga amulaganyisa okubeera ng'obuddo bwe agenda kubeera mu jahannama.
kulwaki wekitibwe kinti yasinga obulyaza amaanyi okubanga oyo alimbisa Allah n'alimbisa n'amazima kugaana abanga alimbisa omubaka sallallahu alaihi wasallam yaje nayo kulwaki yasinga okubeera omulyaza amaanyi kubanga jamaa baina tarafai lbatil kadhaba ala llah wakadhaba rasula llahi sallallahu alaihi wasallam kubanga omuntu olwaki yasinga obulyaza amaanyi kubanga aba agasse jamaa baina tarafai lbatil aba agasse wakati wa saidi z'obulimba zombiriri kugamba saidi z'obulimba zombiriri aba zigasse kadhaba ala llah alimbiridde allah namuteekako mbu allah subhanahu wataala alina abaana naafula ebir haramu allah byafuula haramu yenaifuula halaali allah byafuula halaali yenaifuula haramu kugaana abanga allah subhanahu wataala amulimbiridde mu mbeera ezo bwe zityo kati bulimba bwennyini ate era kusaidi endala wakadhaba rasula llahi sallallahu alaihi wasallam ate naalimbisa nomubaka wa allah subhanahu wataala nagaana okukkiza qurani ne la ilaha illa llah omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yajja nabyo nagaana okugobera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam kakati oyo omuntu bwatyo alimbisa alimbirira allah nagamba nti allah subhanahu nagamba nti allah alina abaana naddira allah byeyaziiza nayifuula halaali naddira allah byeyafuula halaali nayifuula haramu olw'obuwangwa bwaliko oyo mutuufu ye mulyaza amaanyi yennyini oba oyo alimbisa omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam nalimbisa quran nalimbisa ne la ilaha illa llah omubaka ejajja nayo kati oyo mulyaza amaanyi w'amaanyi ddala aye ebyetugaana era ngaetulagira okubeera nga ebyetugaana okulimbisa omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam mbeera yonna ate ebyetulagira okubeera nga omubaka tumukakasa mu byonna byatubuulidde wasunnatu llahi maadiyatun fi nuzuli ladhabi wasunnatu llahi maadiyatun fi nuzuli ladhabi ala man kadhaba rusula walhawani bihim kino okutonya baganda bange nti ekola ya allah subhanahu wataala kuva dda weeri era weeri nkola ya allah kuva dda weeri era weeri mu kuseebonereza okwabo balimbisa ababaka ba allah era allah subhanahu wataala n'okubafuula abanyoomoofu abantu abo balimbisa ababaka ba allah subhanahu wataala enkola ya allah weeri kuva dda nakati era weeri allah okubeera nga asseebonerezo kwabo abalimbisa ababaka be n'okubafuula abanyoomoofu abantu abo allah atugamba suratu swadi aya 14 in kullun kadhaba rusula fahaqa iqaabi allah agamba nti bonna baalimbisa ababaka ebibonerezo byange nebikola ki nebiranga bikakata ku bantu abo allah atugamba suratu almuminun aya 4 ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون الله تقول ثم أرسلنا رسلنا تترى والفنيوما تقول ما بكوا في قبقوا برقانا قاما قبل تشبينجا وبكى أون يدو kulama jaa ummata rasuluha kadhabu allah tugamba naye buli kibinja omubaka bwe yakigiranga kugamba akigire n'amazima nga bamulimbisa abantu abo balimbisa ababaka ba allah subhanahu wataala faatbana badahum badan wajalnahum ahadith kale webakola ekyokubeera nga balimbisa ababaka allah subhanahu wataala allah gamba nti olwo nno netwegubereganya bamu ku bannaabwe mukubakola ki mukubazikiriza era netubafuula emboozi wajalinahum ahadith netubafuula emboozi ebyokulabirako netubafuula emboozi era netubafuula ebyokulabirako abantu ebibanyumyako mu bubi batubanyumyako muki mu bubi allah ga fabuudan liqaumin la yuminun abantu abatakkiriza allah subhanahu wataala era abatakakasa mubaka we basimbizibweeriwala aye naye betugaana okulimisa omubaka wa allah subhanahu wataala tuteekeddwa okumukakasa omubaka ono sallallahu alaihi wasallam tuteekeddwa okumukakasa mwebyo byeyayogera kubanga nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ayogera mazima meereere allah subhanahu wataala yatugamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha suratu najmu aya 3:14 ti omubaka ono sallallahu alaihi wasallam atayogeranga ajja kukwagala kwa mwoyo gwe wabula okugjako obabuki baka omuweebwa okuva eri allah subhanahu wataala
bagana ngito to chimain ba soba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka ka soba mbaka sallallahu alaihi wasallam buli chimu era ba muito wa mazima ateke duka okukasibwa bubati bali bategira bagana afi to tutegira mbaka bichatu gambi chunna chayogedde chunna nga kitutiisa tumeyita rutiisa akituufu kiteekeddwa okubanga kya mutawana gye tuli kyatwagazisizza nti kijja kuba bwe kiti tumanye nti era bwe kiti bwe kiri kyatusuubizza mu mbeera gyonna mbaka ayogera mazima meereere talina kyayogera ngo mbaka fasallama na kyabulimba buli kyayogera gawa mazima kyagala kijja kuba bwe kiti kiwanga bwe kiri mbaka kyatuge tulina okubeera nga tumukkiriza kati wasababu radiyallahu anhu mbaka baamukakasa mu mbeera zonna era n'omuntu ow'amazima ateekeddwa okukakasibwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu belinga yogera ku hadith erage emitendo ajja okutondebwa kw'omwana mu lutu lwa maama we emanyikiddwa obulungi hadith eyo ibn Mas'ud bwe yajogera ku yagamba nti haddathana rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa huwa as-sadiq al-masduq yatunyumiza ombaka wa Allah sallallahu alayhi wasallama wa mazima kugamba yogera mazima gukka era ateekeddwa okukakasibwa bwatu bwe yamutuuma bwe yamuyita era bwe yamutenda alayhi salatu wassalamu nabbi sallallahu alayhi wasallam ekyokubeera ow'amazima atalimbamu yadde n'akamu ekyo kyekitende kyekitonde kyekitende kyekitendo kye sallallahu alayhi wasallam ekyaddala mu bujjuvu ye w'amazima sallallahu alayhi wasallam mbaka sallallahu alayhi wasallam ye w'amazima mwe bwe yatubuulira byonna ate era ateekeddwa okukakasibwa mu byonna ebyamusibwako alayhi salatu wassalamu sahabaitu abu hureira radiallahu anhu yagamba nti samitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama assadiq almasduqu aba alqasimi sahiba alhujurati yaqulu nawulira omubaka wa allah oyo ayogera amazima akakasibwa ayogera amazima ateekeddwa okulaga okukakasibwa ajirirwa nti wa mazima sallallahu alaihi wasallam taata alqasim nanyi kisenge kino yali ali ku kisenge ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamuwulira ng'agamba nti la tunzau rahmatu illa min shaqi la tunzau rahmatu illa min shaqi okusaasira tekuggibwa nekubanga kuva mu mutima n'ebikula by'omuntu okujja kujja omwoyo kuggibwa omwoyo omwonoonyi bw'olaba Allah takwedde okusaasira mu bigambo byo takwedde okusaasira mu bikolwa byo manya nti nno omwoyo gwe omwonoonyi wekkaanyi tugamba wano wekkaanyi omuntu okubeera omusaasizi olina kusooka kusaasira mwoyo gwo n'ogunyweza ku ddiini olina okubeera nga tusaasira emyoyo gyaffe tunyweze ku ddiini okwawula Allah subhanahu wataala ate tukimanyi baganda ng'ebitiibwa nti okuyisa obulungi kwonna omuntu kwokola kudde eri ggwe okusaala eswala okwawula Allah okuyamba namwandu okuyamba mulekwa okuzima masjidi buli kyonna kyokola obulungi obudde eri ggwe lwaki Allah atugaa in ahsantum li anfusikum suratu lisra aya musanvu in ahsantum li anfusikum bwe mulongoosa kugende mukola obulungi mulongoosa emyoyo gyammwe okuyamba namwandu n'okuyamba mulekwa n'okuyamba omwetaavu n'okuzimba omuzikiti n'okusaala eswala n'okukola hijja n'okuwa zaka n'okulabira abantu bewaka byonna bwe kirungi kyokola n'olongoosa olongoosiza mwoyo gwe empeera eri edda eri ggwe kyolanga basoba bo baakitegeera ekyo baasanyukiranga nnyo ate omuntu azze okubasaba n'okusinga ate bo we beetaaga emaali yaabwe kale n'olwekyo tubeera bannaye nga lubi omu alongoosiira omwoyo gwe nga tulongoosa eri abaddu Allah subhanahu wataala kutuwa n'osomesa abantu toza nno oli mu kuyamba buyambi bantu wabula obwerongooseza nga ggwe sala atuwa okubeera nga tubitegere entegere entuufu sahabaitu abu dhara radiallahu anhu yagamba tulaba nti baswaba omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kyo kyokola nti omubaka wa mazima atali miswa baakitegeera butereevu era baakimuyitanga era nga bamutenda nakyo baganda bange tuli ku musomo gwaza tumu ogumu nga tulaba ezimu ku nsonga ziteekeddwa okubeera nga tutuukiza okubeera n'obwennyini wa shahadatu anna muhammad rasulullah eno y'ensonga ey'omukaaga yegamba etya tasdiquhu fima akhbara okumukakasa mu byonna ebyatubuulira sallallahu alaihi wasallam bw'olaba nga okyamubuusabuusaamu mu byatubuulira tolina kuba na bwennyini wa shahada eno ogira naye nga kugamba yakikugu yakitundu togirina mu bwenyini bwayo n'okubanyiza okuba nga togirina nakubeera nga ogirira
صحابة أبو ذر رحمة رضي الله عنه يقام سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق يقول نقول يوم بك والله صلى الله عليه وسلم بعد وقا صحابون نقول يوم بك والله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم يوم بك وواما زيما وموجز واما زيما أتيك دوك كسيوا نمو جانا أقول أشي قال الله عز وجل الله عز وجل يا جامع الحسنة عشرون إكيرونج شكو بسوا من لكومي الله أكبر أو أزيد وبن ينجركو والسيئة واحدة أو أغفرها نيجي بي شو تسيقال تشمو مدوا قولي يجي بي تشمو تسيقال تشمو تشكو بسوا أو أغفرها الله قوبان ينجي سنيو Tuwabai ilinyeza Allah na chisonyo na hiki ya chirunji utuchikora Ukule chirunji mwala kubisa mwini kumi Wana yungira mnu kuhungira mnu Wana yukutu ni ukule chirunji Wallah subhanahu wa ta'ala Chisha chitu wangafu umayombaka Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Miaka jafemi Tachu wangala miaka minji inga walijiba wangala anga Ya tebu tuko na fetufu ni mpela nyinji Ukusinga tebu wajiba afu nanga Ngombaka we chitu ulida Muhadisi ya mwini kidobu chirunji Naam حديث كده ما سنيجا فمن لقيني لا يشرك بي شيئا وين أنا نسيك أنا عتانا تكوتشين تشونا بقراب الأرض خطيئة وين أنا نسيك أنا عتانا تكوتشين تشونا غينا ما زامبي أجدرو كوين كان ينسي أقتلي شريكي الله قال تجعلت له مثلها مغفرة yakumufuliyo kusonyo yagamufunja kuba kolachi yakumufuliya mu okusonyo kwinkana ngaggo kugamba mazambi ago hadithi eyo tekiteza nti omuntu ajisigamineko abirenga yona bwononyi wabula hadithi ya raja ya kusubira ti Allah subhanahu wa ta'ala jakusonyo omuntu natamugatta ko kintu kyonna ndi ati Allah jalla wala ila inzo muboniriza kati omusilamu tuddawo tule butuzo gaye kasasi na shidifi gwenkola ekyo kyennyini ekyokubiranga kwennyini ogaana okusinza Allah n'omujemera Iki nacho na wamna shiriki Uli doku wangu kwa kwa gala kwa mwuyo Sala yunga tukwata kwa fina Naam Wakanda bangi Tutiki doku kwa santi Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Talima mwansonga ni imu Katitwina mkudiza kwa nawa doku Lindi ikiriza Kika sukini nenda yosa yansa Na agamba chaka sumbaka agamba Aba agambi Biotubu lebyo nibigendo kubira o bitufu kankuwa katukubiyo ngei umubi ya tubule mbaka ya tugamba sallallahu alayhi wa sallama nja kutuke isira abantu babenga rijali wa rikabuna asuraj babenga abasajja beba gala yintunga vizimbe vizimbe nga wabisima kumizikiti mfutu kamu haba chala nenga kasiyatu na hariyatu bambadi baliwele mbaka gaila anu hunna bachala mbalaba nga mbakoli mirifa ina hunna malurunati kwa nga mbakoli mirwe mbaka yali yogera ebintu ebyo nti bijja kubaawo basobola oti baabira bakulu eri ffe tubira bako emmotoka z'abasajja ezisinga ku mizikiti emmotoka mbaka ziyali yategeeza mu kiseera ekyo kiseera gye kati we tuzira baffe kyala bafuluma omwo nga bebudde obumu abambadde binankani bino bigomesi basibye ebiwato bawogodde mukahaji mukaseeka mukaani mukaomugagga mbaka agamba mbakolimiri abakyala abavombemu ebimotoka nga bambadde bubi mbakolimiri fainnahunna maluunati bakolimiri kati kyombaka kyogera wekiri tuna fituka kasabu kakasa nsumazi na kudiyamu ya dea mbaka sallallahu alayhi wa sallam yogira kuba polisa bako asibi migu babatuni ya gansu nifani minahli nari bantu wa mtikli wisijia kubara sibarabie konzi na gamba lea gala marahuma sibarabie ku na gamba nti mjia kujabantu ngalahum asiyatu nga waine mboku kathi nabil bakara nga zijinga bwola mbobo zente bagina wazikubisa abantu zibatuni za polisi ezo mbaka yogira webili مبكى صلى الله عليه وسلم تقول لا تقوم الساعة إنكم تجينا كيم يروح حتى يتفاسد الناس على الطرق ما أنت بتجاك توك يصير بينك وبسجى بيجا تنا بشارة كشي كم كوبو يروح ملاية تبي تونا كم كوبو بيرك كم كوبو غوي ميردي مبكى يوجي رمزما فتوك كسب كسب وتشون مبكى يوجي صلى الله عليه وسلم يتوبوا مبكى صلى الله عليه وسلم ومكمن يومكم يروح بيع الحكم kukuwa mtu awawe saint, afunuo kula mulwa, awawe saint, afunuo bukfuzi, uluwaeo, bulia isi mbiyo, anonya kagati, bulia isi mbiyo, asubizi nsine guluba mtu mulondi. Uli, ebyo na obufuzi kubira angi butundwa, iranga bugulwa, anguliko ni babuloka babu.
lwali omuntu abeera awo n'agamba nebyafuzi nsiraamu bange nze mbalina sisooka ntemu nekyontemedde isiraamu webali wali ekitegere ebyo nno omubaka abyogera byonna yabyogera era nno omubaka kyayogedde tekitegeeza nno mbwoba okuba nekibeddewo tebatubudde ekikkirizibwa kubanga ngetwalaba eri mabega lihibaru ani lwaqi mbaka kubanga tubudde ekigenda okubaawo tekitegeeza nti olatugee tukikole muno byatubuulya nga byakubaawo nga bibi gye tuli era tulina okubyewala naye mbamba byatuula nga byakubaawo nga biraga bulungi nga biraga bulungi kati we byetubuulya omubaka hasalem byokubaawo byetubuulya ajja kutuuka ekiseera ng'omuntu yamurru filmasjid ayita mu masjidi ayisalli fihi rakaatain nga tala nga masjid tayinza kusalyamu nakabbiri za sunna omanyi bagamba hadiisi etutegeeza abantu bajja kuba bagaala ku sunna bwe guli kati nabbi n'agamba mu hadiisi musajjid imamu ahmad ajja kutuuka ekiseera ng'omuntu yeekutte ku sunna abantu bamala bangu omuntu ogenda ogoye enfu gabalaba kiri awo bisirusiru ebiri awo biri magezi gewala kugamba mumbeera bwe ziti omubaka ayogera mazima meriri sallallahu alaihi wasallam kati tulina okubeera ngaomubaka tomukakasa nga tetulina mukuddirira kwonna wadde okulindiikiriza tetulina mukasa ku manda akasita omubaka ayogera aba ayogedde olaba omubaka sallallahu alaihi wasallam olaba ne weetanafuuka nabbi tamanyiddwako obulimba yadde era ekyo abawarabu abawarabu beyakulyamu era bewangayamu bonna bakiwaako obujulizi nti omubaka muhammad wasallama yali talimba ate ebitabo bwayinza okulimba ngaafuusa nabbi wekiba nno wali yali talimba nga just tamanyina kumanya nti alibeera nabbi ate ebitabo bwayinza okulimba nga amaze okufuuka nabbi nolwekyo bukyayogera kyonna mazima meereere tulina okukakasa buli kyonna kyeyatubuulira mpozi n'okusinga otukakasa ebyo byetwatula kuva byetulina mu myoyo gyaffe neetwatula ku nnimi zaffe omubaka tulina omumukakasa n'okusinga kyolowooza nga bwokakasa kyolowooza nti kati olowooza kwonoona olowooza kukola kirungi olowooza kulimba olowooza kwogera mazima nga bwokikakasa nga bwokiwulya muli bwokiwulya ekyolowooza kati era nga bwokakasa kyoyatudde nti kati oyatudde bulimba kati oyatudde mazima omubaka tulina omumukakasa n'okusinga bwe tukakasa ebiri mu mitima gyaffe mpozi n'okusinga tukakasa ebyo twogera ku nnimi zaffe kubanga omuntu ye kennyini bw'ayatula ekyobulimba era aba akakasa nti alimba bw'ayatula ekyamazima era akakasa nti ayogera mazima bwabanga alowooza kibi era akakasa nti kati alowooza kibi kati nga omubaka tulina omukakaso n'okusinga bwe tukakasa ebiri mu mitima gyaffe n'okusinga bwe tukakasa ebituyisa ku nnimi zaffe sallallahu alaihi wasallama nabbi we tulina omukakasa si nsonga nabbi sallallahu alaihi wasallama kyayogedde tutegedde engeri yaakyo oba nedda fe kasita omubaka agamba atubuulira bwe kiri ekikulu omubaka yakyogera sallallahu alaihi wasallama kati omubaka yatubuulira nti waliyo ensolo egenda okutambula mu bantu genda ngetuuka mu nju z'abantu ngekumi nat okutuuka ekifo erina okukakasa omubaka yatutegeeza nti nabbi isa alaihi ssalaamu agenda kukka ajja abeere nga alamuza sheriya y'omubaka sallallahu alaihi wasallam ate embizi amenye omusaalaba ate masiihu dajjaali byonna ffe tukakasa bukakasa agenda kukka atya agenda kugira mu nnyonyi agenda kukola ffe tukakasa bukakasa omubaka bwakoze eki bwasomesezza omusiraamu tokkiriza kulinda sayansi oba okuvumbula ku nsonga yonna nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yasomesa bwolobeere mumativu kuyo tina sayansi bwavumbudde kati matidde abadan omubaka kyayogedde gwe matira bumatizi omubaka sallallahu alaihi wasallam twekesa okuyitiriza okulya ennyama y'ente n'atukubiriza okuyitiriza okunywa amata g'ente kati fitino gwekakasa nti omubaka katuziziza katugaa situzitiriza kuli nyama yente kitegeeza kite okugiyitiriza kirimu ekibi tatuganye kugirya naye atugana okugiyitiriza kati sayansi wava n'agamba nti bannange sikinywe kuyitiriza kuli nyama yente mbwondo naawe okakasa nabbi olina kuba gwe ngaokakasa dda bano bajja okwogera nga ffe twekakasa dda mubaka atuge tulekeko ebirevu ffe tulina kukola omubaka kyatugambye nasanse bajja nebagaba bannanga ekirevu kiwadde bakino kimanyi kikuma amaaso kirevu simanyi kigira ki ebyo byonna boogera kutuukiriza butuukiriza naye ffe tuba twakakasa dda era omusiraamu togezanga n'oleka ku ekirevu togezanga n'okola omuno gwonna ogwa ibaada olw'okubanga banasansi nebajjoguraafe bavumbudde n'otebenkera kugwa olw'okuba basinasansi kati munnange kati ate olwoba oli ku musango omunene nnyo n'okusinga ate atakoze mulimu ogwo twegendereze ekirevu bagaana okikuza
Niwe chikuzuza ruwachi, kubanga wana sansi bawa vumbu, denote benkera kati, hate guwa liku musangu, mune nukusinga, hata chisalako. Achisalako wali kumusangu. Ne hate guwa chikuzuza kwa sansi, yala gide, kati guli kumusangu, mune ninyo. Kati wagana guwa kukende zengwe, ni kati usazo wazi kende za wakubani na guwe musono ugunyuma, kati mganda mtabu yekwe rikidi, wedino jikula, ino jikula wakubwa mbaka ya gaba, wakubwa mbaka ya sumisa. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Babu nali nda sansa avumbule urumatiye okule mbaka kyagamba ojja kwatu mwadde kitibwa ojja kwatu wadde nabi sallallahu alaihi wasallam kitibwa nikugamba wano gora mu mbeera za feza bulijjo singo buli omuntu ensonga nombuli ensonga ne ensonga ni wete wete naye okujika kasana amala kufuna mauli ewalala gweke nyini muli owuli ango omuntu akunyomye lwaki atutekye omugambi lwaki amaze kubuuza walala ate butya gwe omusiraamu bw'olinda okuvumbula kw'omuvumbuzi yenna olumba otebenkere kw'ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyasomesa kyatubuulira wallahi owo nnyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugamba nabbi okumukaso olina kumala kulinda bana science ne bajografi otebenkere kw'ekyo mpaka kyasomesa bakanda zano tubine shahada eno mutufu okuba nayo mpaka bwagamba abagambi sallallahu alaihi wasallam Mbaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallama na usaji abaya gasilimu chalawe na agalo kudda mundi ya gukubiri abiringa afuna uzu wakatiwe wakati yao we mundi yejo na ganti ukubanga anshatu lahu kikijo kumungi ramani to inda nasanzi kusuku kufumbula bagami gugaiti katolo haa nasanzi kibavu nechirufu Mbaka sallallahu alayhi wa sallama atusaji atulagiri ukubira batu watu yabaka tuwakira kusaidi ya diyo Kukula mbaka chiyagamu. Tuwena mnasanzi kufura gewe. Panangi wale kwa uwa kia kusaidi ya diyo. Sinyo tuwa kubira mbanga. Sinyo kukua ulu unji nyo. Elelelele. Walo gani. Wama kitufu. Kanjia chikole. Katoko ze cha nabyo. Koze cha science. Ila tuwe limba mwagenti nze indi kusuna. Ngato kuchikola mala kulinda science. Gwa kuzize chila vuno kubanga science ya gamu. Tulimba nga abantu. Tuli kusuna. Uli kusayansi. Wakendeze mpali olokubanga musono gwazze togalimba agantu nti okendeze mpali tonto oli kusunna oli kumusono nabwe kitogwa yambala jiribabu nabwe kitogwa kola ibada yonna naroji kola kubanga mbaka yagiragira oloji kola kubanga bana science bage geography bagambi ya musono gwazze gwe toli ku dini ya nabbi oli ku dini ya science ne geography ne misono nabbi tomukakasa shahada tojirina mu butufu bwayo mwenyini bwayo ya shahada twa Muhammad rasulullah agwe mazima banangi Baganda mtu sile mkuu samkuu tufu. Shahade ntubeno yulu vilano yulu ngini utufu. Mbaka wagamba agambye. Ge mazima genyini agenko merede. Ngarali mkuu busa busa yade. Yado kulindi ikiriza. Kachibe. Ngola bango wongote mchifunye. Nabdubu ya gamba nti mkuu mwabanga amye chokunyu wacho. Nesuanye guwa mchokunyu wacho. Ajinyike mu. Ngujinyika mbunyisi. Kumbaga nabdubu watu ya gamba. Toto kakuteke mwagezi kundi. Hei kakati hati nyike mu. Ngati nsuhela. Kastagwa ojinyika mu lokuba nasansi bazudde bavumbudde nojinyika mu kuba note watebenkedde banasansi bazudde katoli mu kugobera nabyo guya bana science buka kasato kwa kasanabi nabi yaga kusiba nako enjeru buli mwezi 13 14 15 nako ezo 3 buli mwezi ogwako ogwo busilamu gusiba kubana nabi yagama kuzisiba tosi okuba na science bavumbudde bavumbudde swaye mushere cho swanye gulu jibali bili swanya mayego gensi swanye bichi bichi na ulote bingati bana science ba kati gotuli mukugobera nabi mukugobera science kati si dini uli ku science bana itwe gendirize baganda bani ensonga yo mukaga mwezo teke do kutukiriza okuba no bwenyi wa shahada tanna Muhammad rasulullah tasdiquhu fi ma akhbara okumuka kasamu ya tugula baganda bange nsonga zintu zita aganyu mulembe gwa fuguru na dala bantu manji ngaba tadaki chiwali batadde yuno batadde bikozi batadde in fact mu byo kwatagane dinya Allah ikuta mu byo kwatagane dinya mbaka yesumisa sallallahu alaihi wasallam bantu ngaba ngofu deni zika zikaida za lugha Simanya kaida logawiya, kaida fikihia, kaida usubiya, kaida ngazifusi kaida. Mbaka yogere chilala, na umbeta kaida ya warabu. Mbaka yogere chilala, baita kaida ya wamanyi. Mbaka agama chino, baita kaida ya gundi. Kugama mbako kumuka kasabagi na kumuka kasa kaida ya wamanyi gundi. So Allah atukwati yoko baganda bangi. Sungi nini? Shahada tanda Muhammad Rasulullah banji kufi, banji mufi tuina kuchitundu. Shahada tanda Muhammad Rasulullah. Mbako kubanga tutujina na jina. Kubanga masa ito jia kulaba ibita shahada inu. Dala dala ngo muntu bwachigwamu ebefudde ate bwefa bakafuwadde sallatu kwate ko Sheikh Ulislam Mtemi rahimahullah ngatumaliza tugamba
wa innama ta'zimu ar-rusul amazima dalu gulumiza abaka nokwa wechitiwa bi tasdiqihim fi ma akhbaru bihi anillahi wa ta'atihim okubaga wechitiwa nokubagumiza kubera oddi kiberawo na kubaka kasamwe batu buli okuba ku Allah zunga bajja ku Allah kubaka Allah wa ku Allah subhanahu wa ta'ala fima amaru bihi wata'atihim sorry wata'atihim fima amaru bihi gotubaka kasa mwe batu bulya anno kubagune mwe batu lagira wa mutaba'atihim no kubagoberera kubaka kasa kubagune mwe bira bibalagira no kubalagoberera wa mahabbatihim no kubagala wa muwalatihim no kubatasa okunno kwekuwa babake kitiibwa n'okubagulumiza kukakasa bye batubuulira okubagondera mwe baalagira okubagobera mwe bakola okubaagaana n'okubataasa baganda be tukkirize butedi tukizinziki tukize ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam tubine shahada eno bwenyini bw'okubeera nayo shahada anna Muhammad rasulullah tubine bwenyini bw'okubeera nayo oluganda bakkiriza tubine shahada bwenyini bw'okubeera nayo tujja kukoma leero biidhinillah ku musomo gwaffe ogwo tujja kutandika n'ensonga ey'omusanvu artida birisalatihi sallallahu alaihi wasallam musomo gwaffe oguddako gwasatumu gumu tugenda kulaba ensonga ey'omusanvu mwezi tuteekeddwa okutuukiza kwenobwenyini wa shahada eno arida birisalatihi sallallahu alaihi wasallam okubeera abasiimu n'obubaka we sallallahu alaihi wasallam subhanaka allahuma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته